Essomero ya Entebbe Entebbe liserukuluddwa amabaati ga asbestos agagambibwa okubanga galwaza neriserekebwa n'amabaati amalala ng'omulimu gwonna gw'emmensa obukadde 12 obwa Uganda. Meeya w'Entebbe Vincent Kayanja ategeeza bwati ku mulimu ogukoleddwa. Nga tuddaabiriza ebibiina 6 ne toyireti 10, ofiisi ya basa, ofiisi ya administrasi ne staff room, okokoteka ne water harvesting. Ate essomero lya Luzira Kindergarten Center and Progressive Junior School likoze omwoleso gwa science ku kisaawe kya Luzira Prisons okulaga be bayiga mu bibiina. Abayizi boolesezza engeri enkuba gyekolebwamu n'ebintu ebirala bingi. Omukulu w'essomero liro Busuku Joseph asabye gavumenti ebawe ebikozesebwa mu science. Twasazeewo okutandika kino ekintu. Sajira abaana bave wansi nga balina foundation ya science. Ate n'ekyokubiri, omuntu mwana bw'akola ekintu practically. Kwegamba alabanga ekintu kimwanguira. Twakala tubajjemu ekyo ekintu ky'ogamba nti science mugumu nnyo. Mu ngeri y'emu essomero lya Ellen Nakaseke lijaguzza olw'okuwangula ekikopo ne Sseddume w'Ente ebyateekebwawo minisita wa Kanyigo k'eLuweero Rose Namayanja okutumbula ebyenjigiriza. Omwana bw'aba n'atera okukola ebibuuzo mbu bamuwaamu kawala gikakyagi ng'obwongo. Abalala mbu bamuwaamu obuti mwana wange nyigako onyigako onyigako. Era nti obudde buweddeyo. Ebiseera biweddeyo, myezi ebulayo mitono kakati kitegeeza enkya buli kaseera babeere nga bamanyi nti enkya kibuuzo. Babayizi ba Kalinabiri Primary School Entinda bakoze ekivvulu ky'amazina n'ennyimba abayizi mwe balagidde ebitone byabwe. Omukulu w'essomero Florence Misoke agamba nnyo kigendereddwamu okulaba ng'abayizi basobola okweyimirizaawo mu maaso. Kiyambira ddala abaana bano okusitula talanta zaabwe. Tulina okumanya nti si buli agenda mu ssomero asobola okukola obulungi mu kusoma. Naye abaana baba n'ebitone ebyenjawulo. Mu ngeri y'emu, ssentebe w'ekitongole ky'ebigezo Fajil Manda awadde minisitule y'ebyenjigiriza amagezi erowooza ku ky'okussa essomo ly'ebyokwerinda ku lukalala lw'amasomo abayizi ge balina okusomesebwa. Bino abyogeredde ku ssomero lya St. Kizito e Bugoloobi ku lunaku lw'akatemba n'ennyimba. Biwagala obwongo bw'abaana. Obwongo ne buba nga busobola okukola ku sipiidi, ate obwongo ne buba nga busobola okuyiiyayiiya, then ne bubwongera n'amagezi ebyokumanya. Mwenye obwongo bubamu amagezi ate ag'okumanya then n'obwongo engeri gye bukolamu. Ate essomero lya Good Times Infant School e Kawala likyazizza abazungu okuva mu Nebraska eky'America ne basomesa abayizi okumala ennaku 4. Omukulu w'essomero lino Ronald Mpaji ensonga eno agyogerako bw'ati. Abasomesa abaana baffe bali mu bibiina bagabagabira ebintu ebyetaagisa mu kusomesa. Obutunda Education Foundation ebadde egabirira essomero lino ng'eriwa ebintu ebikozesebwa okuyigiriza abaana mu kibiina. Abazungu babadde basiibula baweereddwa ebirabo.